Yes, cool PROJOURN media gomusumba Aloysius Bugingo yakamala okulangirira nti ebyokuzimba ekkanisa gye basondedde ebbanga emanyiddwa nga eya Pentagon nti bigira birinda muko olw'ennaku gye bayitamu. Tetujja kuba na fundraising katusooke tuterere emitima tusooke tuwone mu mitima gyaffe. Bameka abagamba tujja muzimbira. Yeah. Atimo tuchadachi avudeira na yogera na gamanti ekitufu kikiri nti fena tugenda kufa buli as long as tuli mu government eyo mukulu jino yowe litibwa bwa Museveni oba as long as atimo tu government ye ekyali mbuyinza olw'ensonga nti systems n'ebikolwa byonna ebigenda maso teri webiyambira muntu wa wansi. Ebigambo bino yabyogedde wali kukanani na ye tetumanyi oba binawomera omukulu kubanga fena tumanyi nti nono omukulu Bugingo yeyo side jaliko yadde ye yekubira nnyo ku side ya Muhoozi. Nenga bino byonna abyogera ogezaako teekawo embeera nti yamaze n'ategeera ekituufu nadda ku side ey'abantu n'ategeerera ddala nti gavumenti bulijjo gya defending ate yesobola okumumiza omusu kwe kusalawo ayogere bw'atyo. So mu mbeera eyo ye omusumba Bugingo essaawa zino nga yakatemye ab'ekkanani oba bannayuganda naddala abasonda omusimbi ogugenda okuzimba Pentagon nabaga nti bannange mukama tujja muzimbira mugira mukola ki mugira mulindako yadde yali yabasuubiza okubanga mu mwaka ogwedde 31 December bagenda kuba banyola kisulumuzo nga bayingira Pentagoni naye muganda wange tekyasobose abamu ku byaviiridde ne bagamba nti bino byonna n'ebyokuttisa omukulu Richard byonna byavudde ku nsonga za kuba nti abantu babanja Pentagoni. PROJOURN media nawe osobola otuwa endowooza yo ku nsonga eno.